Entebbe Express maybe kubane kabaka labika talabika ko kubanga ke kimwali wadde mutusalira ku magezi kabaka nasoka akoma wensi neterera bulungi sebo kyobola nti enkuba eze n'amaanyi abantu banyivu bagala kabaka je kwako sebo obuzibu obusinga okusumbu w'abantu oba obuzibu bw'amaanyi bwetusinga okusanga nti abakola enguudo bakola ebinnya ne bakola emyala nga mitono kati ategana amazzi gye gafubutuka ne gye gagenda nayo gagenda kitono eri gye gagenda gagenda kitono kati ate eno gye gava nga nayo gatambula kitono kati bwe gaba nga gatambula kitono ne tusanga obuzibu obw'ekika ekyo So embera bwetyo bweri tuli ku ntebe rodi wano nga embera egezaako okubeera nga amazzi galemesa abantu okubeera nga emmoloka zitambula amazzi kyensobola okubagamba nti gasazeeko sigwe gusoose guno omulundi emirundi mingi nnyoga n'amazzi nga gasala oba okitegeera naye nga kigambibwa nti amazzi gano gasala olw'enzimba embi abantu gye bazimba mbu abagagga bazimbye baguzeeguze mu ntobazi ate ne bazimba ne baziba amakubo g'amazzi we gayita so embeera bwetyo bweri wano ku batabata tujja kuba tubatuusaako information nga bwe ndowooza emmoloka mugiraba engeri gye bagijjayo oba okitegeera yagudde mu mwala guno kuline ekkubo ericonnectinga ku moviti so embeera bwetyo bweri nga bwe mugiraba wano si birungi kyensobola okugamba nti si birungi stori ezitukoze leero za amazzi oba okitegeera abantu tebalina bwe bagenda kusula olw'ensonga nti amazzi gatutta ebintu byabwe n'okubeera nga amazzi remembe nti gano guno omwala gwe guconnectinga ku moviti ne gujja ne guyita emabega wa omega chaki ne guconnectinga wano ku ntebe roodi so yembeera bwetyo bweri ntuli ku ntebe roodi ndowooza abantu mbalaba abantu bali mugezaako kukola ki abantu bali mugezaako okutambula eno bbalibbali w'amazzi okulaba nga badda ewaka oba okitegeera so waliwo mbu nawo wa booda agudde mu maaso owaboda akoze ki agudde mwala wali bamunoonya tebamulaba eri maaso nga agenda afiiriddemu afiiridde mazzi ne piki nayo baginoonya tebagiraba awo wali naye kyetusaba bane mutereeze omwala gw'okubatabata tuli bubi nnyo tuli bubi abantu tuka waliko mu maaso wali munga ku moviti olaba ekiri awo ennyumba zonna zigudde abantu bali omwo bane mutuyambe amazima amatuufu ku life church wali sente zo weeziri naye teziriika amazzi tolina wogasenera amazzi ntuuseyo nentya n'okutya empale siganze nga ziri wezit ntuuseyo ng'amazzi gaagala kunkoma muno naye nga sigenda kufiira were emyala gyajjudde kiki bazimba mu ntobazi naawe okimanyi bazimba entobazi ezi kyonna gavumenti yali erabawo okutegekera oluguudo nga luno ate kati ebyensi byaffe ng'abatako okumanya biyiya gavumenti erina okukola ekintu ng'ekyo kati abantu bafunye obuzibu bw'amaanyi nnyo wa booda ali wali abulidde mazzi afudde kati tutegeera mbeera kasasiro yenna atambudde agenze mayumba g'abantu banaekiriabasajjaatukako mumaazi eyo songa obadde osobola otukako mumaaso wali olabe abantu bonna enyumba zimu zibakubye tuli bubi nnyo simanyi n'ensi kirabika ndooza ensi bantu ndooza ntiseera bika egenda etabuka kati tetubadde tusaba ja kuba enkasi abantu bayiseewo okyegeera bamama baffe banyinaffe bona baveeri babonaabona kati abantu bagenda kuva eri ku moviti bona tebalina wakusala wona tulina kubasaza busaza tugenda bajako emitwalo etaano etaano buli muntu ate alina emitwalo etaano tata wanakuyita wano tata era agende oba ayita ggulu paka naasala paka eno atalina mitwalo etaano tasala wano atalina mitwalo etaano atalina mitwalo etaano tasala wano kubanga ffe tetwagala anti gavumenti yatulemerera naffe
Kubanga government ekola byayo nafe katukole byaffe. Oshegere. Government ekola byayo nafe katukole byaffe. Azena mitwale 5. Tata wanakuita wano. Tata wanakuita wano. Tatugenda mkuu atako. Watugamba. Afi baby no. Chogani kwene tumulabe. Baby no. Naye atakati baby no kati yaba. Nsonga za kabaka. Wano. Singa kabaka. Singa kabaka obamukoba wano. Amataba gajja ensi yonayona yachikola chi yachiraba Kampala yonayona yakola chi katongonero butandise kabaka afe tumukola chi tumwagala kabaka gama Museveni biri abiri mukaga tujja oche niwe power yebyo bagambe ochege ojitegede singa batu wakabaka singa mino tebiri uo ayokela wogazi wanga kabaka ayokela wogazi obuzibu obulibumu abasajja kuganira kabaka echo kubiri nebe twaa tumukola te wabikola baganya byukola katifwe lukenda paka America katutuka waliola be lukenda paka Germany nyana mawaliola be kuno lwa bachina lwe bakoze olugudo wali kulawu ndia ku movie gonna gundi je bakoze yo no mgundi gonna mwala gundi je bakoze yo kulawu ndio ne guddemu amazi katietu abantu bona baliao gato tebintu byabwe nokuberanga amazi remember tigana amagano guno mwala gwe connectinga ku moviti ne gujja ne guite mabega wa omega chachi ne gu connectinga wano ku ntebe road so yembera bweto bweri ntuli ku ntebe road ndoza abantu mbalaba abantu bali mugeza ko kola chi abantu bali mugeza ko kutambula eno bali bali we wa amazi okulabanga badda ewaka obo kitegera so wali ombuna wa boda agudde maso owaboda akozeki agudde mwala wali bamunonya tebamulaba eri maso nga agenda afiriddemu afiridde mazi ne piki nayo bajinonya tebajiraba awo wali naye kitusaba bane mutereze omwala gwo kubata bata tuli bubi nnyo tuli bubi abantu bantu tuka waliko maso wali munga ku movie kyo labe kiri awe nyumba zona zigudda abantu bali omwo bane mutu yambe amazima matufu ku life church wali sente zowe ziri nete zirika amazi toina wogasenera oli serious amazi amazi ntuseyo nente nokutia ola empale siganze nga ziwezi ntuseyo nga amazi gagala kunkoma muno nanga sigenda kufira wele emyala jajude chichi bazima munta bazinawo chimanyi bazimba wetu batse sucho na government yali eraba wokutegekera olugudo nga luno Alaka ebesibya fenga abatako kumanya. Bijija government ye inokole chintu ngecho kwati abantu bafunya obuzibu bwa manyi nyo waboda ali wali. Abuli de mazi afudde katutu tutegera mbera. Kasasiro ye na tambu da genze mayumba gabantu. Banai kiri ngabona basaje kanayo tuka ko mazi eyo songo bado songo tuka ko mazi wali olabe abantu bonne nyumba zimu ziba kubye tuli bubi nyo chimaine si kirai kandoza esi bantu ndoze ntela bikegende tabuka kati tuba de tusaba kamera.